Sigenda kola bikolemu ng'atikkula ava emugga. Bannange ofunda n'ekkubi n'otobeera na ddiira wamu. Ofunda n'omuliika n'anunula omwana. Munjagadde okw'omwaka era mwolekedde okunzisa ebikongoliro. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere ate omusomesa ow'ekyasa ku mutimbagano neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka. Nzaalwa ba Lugave Abamalanga. Abamalanga si ggwanga wabula olw'okuba bava e Malanga Ssese mu ssiga ly'Omutaka Ggere we bava okuyitibwa Abamalanga. Bassebo ne bannyabo, gwe wenna ayagala okumanya ku byafaayo bya Buganda, ayagala okumanya ku nnono za Buganda, ayagala okumanya ayagala okuyiga olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono eby'Abaganda, oyita ku namba yange eya WhatsApp eri kasaalaba 256 751 47 69, oba oyinza okuyita ku namba yange eya MTN eri kasaalaba 256 788 461 228. Ennaku zino waliwo ebigambo ebitambuzibwa ku social media. Mu butuufu abaana ba social media babifudde na luyimba. Social media tutegeeza emikutu emigatta bantu. Ebigambo ebyo byayogerwa abamu ku baweereza b'Obwakabaka bwa Buganda nga bagamba nti tebagenda kukkiriza bantu kutyoboola bakulembeze Buganda beezimbye. Abantu abaayogera ebigambo ebyo ku mulembe guno bandiba abatuufu, kubanga Buganda yava ku nnono, naye Buganda eyatambuzibwanga ku nnono babeera bakyamu. Buganda omusingi gwayo ogw'olubereberye si gwekyatambulirako. Obuganda n'Obwakabaka bwonna bwabeeranga bwa bantu bagunjufu. Olwaleero Obwakabaka bwa Buganda bwa bantu bayivu. Mwawulanga ebigambo ebyo bibiri ne wendiba siriiwo. Obwakabaka obw'Abaganda abagunjufu bwakoma ku mulembe gwa Kabaka Mwanga ow'okubiri. Abazungu okuva we bayingira muno era ne bateekawo enjigiriza yaabwe etaaliwo okuva ku mulembe gwa Kabaka Daudi Chwa, kuba bwe baatandikira eyo okuzimba amasomero, bwe baatandikira eyo okuleeta enjigiriza eyaabwe, ensinza eyaabwe, kati ne tuyingira omulembe gw'ekiyivu. Era olwaleero gwe obugunjufu bwo buyinza obutakusobozesa kukola mu Bwakabaka bwa Buganda, wabula ddiguli z'olina empitirivu kitegeeza awo oli muyivu, ezo ze zikweyimirira okukola mu Bwakabaka bwa Buganda. Njagala mbasomesa ebigambo bino mubitegeere. Mu Bwakabaka bw'Abaganda obw'abagunjufu, abakulembeze baagunjulwanga kuva mu nnyumba. Omwana we yagunjukanga n'abeera ng'agunjuddwa bulungi, oyo kitaawe yamuggyanga mu nnyumba eyo n'amutwalira ewa jjajjaawe omukulu w'oluggya. N'amuggya ewa jjajja omukulu w'oluggya n'amutwala ow'olunyiriri, n'amuggya ewa jjajja ow'olunyiriri n'amutwala ewa jjajja akulira omutuba, n'amuggya ewa jjajja akulira omutuba n'amutwala ku wa jjajja akulira essiga, n'amutwala ku kasolya. Akasolya ako ke ka jjajja omukulu w'ekika. Kati olw'obugunjufu bwe ng'ayize ebintu bingi nnyo ebyaffe eby'ennono ng'agunjuka mu ngeri y'obukulembeze, jjajja omukulu w'akasolya oba omukulu w'ekika yakwatanga omwana oyo bukuukuubira n'amutwala mu lubiri okuweereza Kabaka. Bwe tugambira oba we mbategereza, Buganda tezimba bakulembeze, wabula abakulembeze mu Buganda bazimbibwa nga bayita mu bika. Bwe tuba nga tudda ku nnono y'abajjajjaffe entuufu, abo bonna abakulembeze n'abaweereza mu Bwakabaka bwa Buganda bandibadde basiige nga basiigibwa okuva mu bajjajjaabwe abakulu b'ebika mwe bava, kubanga omuntu we yasiigibwangayo jjajja omukulu w'ekika, jjajja yamukalaatiranga nti genda oweereze Kabaka n'obwegendereza, toswazanga ekika kyo. Era wano omuzzukulu yenna eyakolanga ekintu ekikyamu eri Kabaka, twanenyanga jjajjaawe aba yamusiigayo. Naye olwaleero olw'okuba nti omulembe gw'ekigunjufu gwava mu bwakabaka bwa Buganda ne guyingirirwa omulembe gw'ekiyivu. Olwaleero tojja kuulanya wa gy'ova na bugunjufu ki naani yakusiga mu lubiri, wabula zi ddiguli kati ze tufudde okulanya kwaffe. Nina dipulooma, nina satifikeeti, nina diguli, nina PhD, ebyo ebikuweesa omulimu. Kye nkugambye gwe mulembe gw'ekiyivu ogwamaamira omulembe gw'ekigunjufu. Byonna ebikolebwa olwaleero kababeere bakulembeze oba bagenda kwesimbawo, nga woolaba Kyagulanyi Ssentamu muzzukulu wa Kayira, mu nnono yaffe talina na kwetwala mu bwakabaka bwa Buganda, wabula jjajjaawe Kayiira Gajuule y'alina okumutwala n'amusiigayo n'agamba nti ono omuzzukulu alina olutabaalo lwe yeewadde ku lwa Buganda. Kati ensobi yonna Kyagulanyi n'abakulembeze abalala gye bayinza okukola tetunenya bo, tunenyayo jjajjaawe oyo Kayiira abeera yasigayo omwana ataweesezza Buganda kitiibwa, atyobodde Obwakabaka. Naye byonna tebisobola kubaawo kubanga Obwakabaka buli ku mulembe gwa kiyivu, tebukyali ku mulembe gwa kigunjufu. Yensonga lwaki simanyi lwaki mumpita omusomesa ammwe ow'ekyasa, naye olw'ebigambo ebyo bagamba ebigambo maluma tegaggwa mu kamwa. Kankomeke effumu, anti nakkomeka effumu omukadde akomeka luggi.